mukono ne kayo ziba de successful tunaluwe kigambibwa ntikati osobola kyalo nsobola kyalo nondo kampala mutimbi okubo wa manyi mu Uganda kampala ombimbi nali strong we no kampala ngokuba kampala kyekiraga omuyimbi wa manyi ogatele daku era te bakulimba nga ina artist yali eyo tabanyo mukama music wa crossinge kwa kampala tumusibamu osomu bela mu lero no mubera mwecha nayo nagenda die kati ko mweyo tegera kati kitegeza ndi wa manyi nyo kubanga nze crossinga kampala na yimbira wane wa tegera izo waji bamuita banachalo bona yimbira mu chalo sabu wana tulu bagagga osegera gobanga mauli ego gasakira wano okka ngomula wasobola kutalaga Uganda yuna na asaka mauli daba kusinga obwaka tegera omwindu aba wakabye Nigeria Wizkid ngasi wakabirwa anda Kenya Tanzania bichaba munafu ozegera katika nuka kuwa wa muimbi yena mega sure music wa crossing everywhere you understand kalebule bwana wala kija wana nyaibira eh you understand kalebule asaze eh yama okay nyina chimu gravity abantu bagala okumanya ku updates ze dwaliro lyakolawa dwaliro ndikola ndiliko dwaliro ndiliko era muzeyi Museveni yampa yule contribution lwakwate natuka naye nga njajifu n'eddwaliro ngitambuze eddwaliro si toyi mbogera gi olaba nene nyumba yange nyini sinagimala otegeera kati eddwaliro si kyekintu ky'ogenda ozimba paku otegeera naye nga nja naye njatuuka winja kimaliriza inshallah mungu nga ayagadde yaman oyagala kaba zaandika abi Mbogo Jokston, nkola ne Nice TV eyabalina wa abasigadde nga twabalekera mya. Bwe twamala watusuubiza nti ogenda kufunamu ka break. Kyokka ate tulaba okugangi ogenda kuta endowo. Break gye wali otegeeza stage. Break osobola okwekakanyamu ng'omuntu naye music ayina osigala nga atambula kuba mulimu. Tegera nizo kakana kali nga mauli yegano ne sijja nga nkola zi interview buli wa mutegera bukati sikoze kadi mba bulira ne mumanya cheche chiche ndiko kwachi mamba de muebuza one ye panka panka kati yaulira atia nga mulimo agala mmanya tegera era so kuta sikala nga fulumya music ninga nkola ni projects zange endala ezili out of music ubeza yuna nge chima chisemba na ujala sokono no mchala okay Nema kija kujira nga tubi mani nga. Abantu bagamba. Kwani. Za masenkwane biti. Kwani? Masenkwane biti nti. Abantu bagamba nti mususe nnyo okubuukira ekintu ekibaawo mu community. Ne mukolamu ennyimba. Abantu bagamba mbu Boboga Music asuse. Abantu bagamba muwemula nnyo abazadde baswala okutuula. Okuwuliriza muziki wamwe n'abaana. Kati ne bagamba ekyo kyokka kiyinza okuba nga kyekyaganye abawagizi abamu okujja mu concert. Olaba sitayiro yange gy'ennyimba gye nze nnyimba okuba ntandika oyimba. Nayimba ninga walumba olinga olumbu gw'olunyemu kiri ojjukira mu 2012 nenjija nenyimba kano gendeze kabijanjalo bezizinga byebijja zenze nyimba nenja nenkugamba kabaka talondibwa mama talo na malaya tagattibwa kitegeera ebigambo byenze nyimba sibikyusangako era mulimu abaga gravity wali otuyimbira ebintu ebirungi leero biki byoyimba sikyusangako nenyimba embuzi zaako tudde goma kitegeezaaki Nenyimba okwepicha, nenyimba anyway, music wange yoyo. Ate abayimba music yoli omulala nabo gye bali. Tegera abantu balina options. Era n'owuliriza kino ekya. Sigenda kwekuusa ku kintu kyonna ky'obutatambula bulungi. Oba kutatambula nga we nayingi baze. Olunaku lwakedde nga lubi. Sigenda kijjawo, olunaku lwantabuseeko lwabadde lubi. Tegera, terwatabuse ku nze nzekka. N'abalala bonna lwabatabuseeko lwakuba kati nze ali strong ogwe balina otunuzaamu emmundu okitegeera era singa nali munafu temwandibadde na wano tega naye muzze mulabe kati katugende tulabe ngaawoloma jamaa babiri bokka abasemba mukyala erinnya lazi yankola ne BBS omukulu Pepe Busi yavuddeyo n'agamba nti gwe toli muyindi wabula oli muwemuzi mu industry oyinzamu wagubakaki abusigena muddamu
ngabwe na gambye no kuyangambya ani kuyachusiza no yisugena muddamu buli artist sijja muddamu tegira baleke babere mu mukona fulaga ba celebrate nge naye nga bajukire mbulugo gonje kubye mirundi emeka ogabana amasanyala se mirundi eji batano buli artist amanyi celebratinga go manyi rugo gonje kubye mirundi etano ade mu industry nkoze mu ebintu buli muntu byandi agadde okola okubeera nabyo wafenna fenna bali wano dala abasajja sijja kwogera ku bakazi buli musajja yeegomba okubanga azimbidde famire y'ennyumba okitegeera ng'ayina bagamba mbu nina n'ekyalo kyange wensobola okudda nenneebaka inkesi biganye kati nze byonna mbifunye mu ndongo kati nga tunagenda mu kuona fulaga tunule mabego gambe naye ono gwe ennumba yayimiridde atya mu bulamu bwe okitegeera gwe weepimeepime mugambe ono musekerera flop ye gye yafunye leero naye ayimiridde atya okitegeera bw'aba leero tafunye emabega abadde afuna omwaka ogujja anaafuna otegeera olyoka ogenda oselebulatinge so toselebulatinga nga tonneeweeyinga yamaani akasembayo omu ku bategesi b'ebivulu Abitex yavudde ejo n'agamba nti so nga bwe yabadde erugogo kati gwevutedde ye yagudde aba badayimbira miliyoni bbiri ali n'emitwalo kinaana ajja azimpa ekinaana muyimbi zino n'obwerera ennyimba temukimanyi nimulo tokimanyi nze guno okuyimba kuyimba bwemana mukama yenyama nenfunamu ssente nenfunafunamu kale byenfunye tekitegeeza nze njijja ku mutima okuyimba nze sanga ne audience nga tubangi nenyimba just otegeera situnuulira nnyo ssente bayiza abadde atunuulira yakimanya nkubira essimu kinaana kituwe tujja kuyimba zo abalina ekinaana akimpa ennyimbe amanya gange nze senobe ekibuuzo kyange kisindikirira omukulu Gravity tukulabye nga mu show yo eye rugogo oli actively involved atenga waggulu watekako company oba abategesi okunoonyereza ne batugamba nti Gravity yaleeta company oba eya Nimrod naye nga ye yakoze eki yetegese ne tukulaba nga ne shows ezeebwerwe oli actively involved kati message nze gye nkusaba gy'osindikira abayimba abatya okuyimirira mu bivulu ne beetegeka nga balinda promota adumu nga ne bapromota babasala ebbeeyi ne babajerega message gy'osindikira industry yonna yonna awamu omuyimbi olasente zino zetukubirira kyalo ku kyalo osobola okuzijjayo n'otegeka show yo kubaffe tulina favors ez'enjawulo kuzesokujja ku tv yonna ba radio yonna ne mbasaba obulango ne babumpa ate promota kyatasobola kutegeera so obwoyagala okwekolerera show yo gyekolere ate nze binnyumira nga nkola show zino tugira mba nnyumirwa ensukala kimaliza sifunyeemu ssente naye nga ndi yape n'omwaka ogudda nenzira bagamba na yi nebulitbaga nti yafuna naye rero nga gyali era mba nnyumirwa ate neesobola okitegeera era abayimbi temutiirira oba owulira oweesobola wetegekekire show yo ba nnyo aba artist benyambyeko mutegeka sho bangi nnyo bakimanyi sijja mensioningo onooba oli ne bakimanyi mbayambyeko netutegeka sho zaabwe ne zibeerawo yamaani mu bufu obwo bwennyininnyini nga nvaawo atwala ba show ya Fit Famake yasembayo erugogo ne batugamba mbu walimu omukono ekitundutundu ku yo ng'ogiteekateeka kituufu ensonga lwaki nagani saala ku mensioninga artist naye manya aba artist bangi nono bangi nnyo kutegeera bembeereddewo ddala mu kutegeeza shows kwanzinamu experience amanya Senkai Media emabegako emabegako show ya Jose Chameleon nga yakamala stage okugwa wavayo n'okola post ku Facebook nga olaga olinesanyu naye tewategetinga kezi nakubira essimu n'akubuuza wadde ogenderera ki okulaga essanyu ku ekyo noga tebikwatako naye lisamu round show yo yabadde n'ebizibuzibu Jose Chameleon tyavuddeyo okukola kintu kyonna kyonna okugira show yo kikwatyaani nange saali ku Jose Chameleon wawulira namugamba tebimukwatako nasaamensoninga nga bw'oyogedde era kalimu abakikuliriza nawe nekikwatakkisembayo otuvuddeyo n'otugamba nti omwaka ogujja tuddayo erugogo wati era ne Mick Wine n'asalawo ku lunaku lw'otaddeyo naye n'addayo nabagambye abantu abo tebansobola
tutte mu reality mu mine bintu mwali ya propaganda tebansobola mazima ga Katonda tebans ndi wakabi mwe bagayi mwe none byaddala ndi mukanzi tebansobola oluna kusokera nga rubi Cristiano naingira mu isawe ne rumo none kera nata teba goro nete chimujja akombuye Cristiano Ronaldo ushegeya Messi na jani baba kube mipira World Cup ne zigana Mbappe wano World Cup ya Ghana kulasti Argentina ne chitwala ne Mbappe ya sigana muka regera kati abo te baloza bana embo banso bola banange baka kubitwa social media atenze jadi working sasa no hizo kuloza mboli mu kunafuya ne jengendo fubu tukatomanyi iyo na ndi biralamu tegera kati banso bola bana tebali nsobola tebadamu kweli jamu tebali nsobola Echovu bachi maite bansobola bizo kuba byabadde bibi kuna kuoro nebe weyinge mu bagambo na abadde we myaka emeka chazi koze emyaka emeka sho yangezo kwati yafunye bantu bena obabe mwali musubira ngabala siya ne mwabadde mwa abantu abakuba muyimbinga munafu mwandi gambe yajikubye sirala ni mudwali yakodri uchegera omuyimbi omunafu ngomulalanga yafunya abantu yandi batali walunga yogera namu tegera extras yandi batazikola Mwino kuyinge bintu binjo chijene mukuyimba bona yimba nyo ebintu binye bi making omuyimbi ochegera focus obuganzi ya mwino watu kabayimba nyo nika taina buganzi ochegera nga yimba za bayimba bansingo yimba banji nika tebayina buganzi cho kirala za bantu banji agala ensoka zina badde kalinonga wajudde nembere mukono nga wajudde sho yange netagataga muwe eti lugogo naira nga mulimu abantu ochegera kati bambi Teba subi la bantu wa mbubanso vola. Ya mani. Nga tugala usoko volida bantu extra za zileo weekend. Temuji ya kuwe tu sato kuhisa wevi yangi. Mande mpisa mubi ya mbubu. Mwadu magala budi la chiva wangi. Nika tinevi yangi mbisi. Wati mbiteke yo. Mwadu rema yampa kadrop ka show yangi. Nenda ba blogo munga atemiemu. Wanuwala angira show. Na teka wano nga ayimbo bimba lwa wina. Ntegera. Nibate manga bajja ko sebo wano e wali show e nibate ka yo buli obulala. That means tebagaliza abantu abo. Ntegera kati ku kwencha ndi kayunga. Ku kati ko mu kuingira mutwalo gumu. Ku Friday ndi li Antoni mu kisawo kuingira mutwalo gumu. Ku Saturday ndi ku university ino kuingira mutwalo gumu. Lozo uri rani mukutaga Uganda yonna no mulala yina uri anga nsobola bagende mu bivuge na babitegeke batambula atinga babiyetegeke de simu nafunye promoter tegera then kusandira genda ku Maria Frembara ku Maria Frembara saka gwenvao byane ngaluzisi wasanyira kula mu kusenge Kwa tulaze kaseti. Uwa. Hilo video mkade. Wakagule simu. Ati za guwao. Right now uliyo mwari mkuzza he. Diyo nebi yema viga. Na maziga baga kumeza. Bagenda kuzza ulichimule. Na yema ya teli agenda kumbule kinga. Teli mtu agenda. Ebuza mwereke. Achemba dembuza. Amandi agada kutambula nemu. Extra. Badama uli. Nangijala nyo utambule na angi. Na hivyo angi wadi watambula na angi na inga tibambuza. Wana imba sanga kusangi. Mbamba ni mawaya mafuta tiba kuhimba. Mbamba ni mbasanga yuna hira kumutu wa zei. Ukutuwa la yu alagaba antuobu wangu zi. Watu inatambula fe nama na mauli. Mwizo kwa mwenye za lero. Ni mbeta aga. Kasazi nyo nima si jema jagaro yisa. Wena ninafuna mwe. Mara ya karambu. Kutegira. Ya mani. Ateko wabili mulumu. Tugenda no tugenda genda mbali mbali ses ya man mwe bali kujja so dem weekend encha encha tuli kayunga kayunga ku Friday tuli Lyantonde ku Saturday tuli Mbarara ku Sunday tuli Masaka Maria Flo ku abiri mulu mu the other week tuli ku mbali ses atinze ndoza bibi bigambo byankansubire ni mulala agenda kwe kunkubira simu
I will be in Indian Tonde in Stadium doing what? So I'm calling everyone to come. We enjoy as you came. This time around, come in full number. Not one all number. What are the essences of having these shows? Essence of having these extra shows. The extra shows. Baggy chug in a mass. What is the meaning of essence? What is the meaning of essence? The intention of doing the show to shop muscle, to shop power. Agende ku mbuzi. Toko kwa teri. Omukuru yasaze embuzi nambirira wano. Ekiraba kyedomodde kyedomodde dda. Yo, ntubuse. Kiraba. Misinyo. Kweyagala. Ntiriri wano. Game was into again the mass or an arty. You come from the Uganda. Come from the good. Or still a Kerakoko is. Sky Vio to Quatembus yourself. So, why is there a gravity? No man, come on. Wake if you quarter. They give you meat. So, in Songazizo, at
mbuzi yayo keddwa daga soketu owa same same all over tunyonyole chigenda maso wano mbuzi za kutudde tuzocheza twaga zipapale tuli waneno ne busabala okuba ebigambo bana Uganda Esigidi yiri wali sanja ko ayise press conference naye gale design kwe bazaba na maulire emirimu je ba mukolera wachi abayimbi obaka abali abayinzo kufuna rosi mbivulu nene basigalanga bali solid nga gravity sigenda soka kuwa bayimbi obaka nenda soka bua liba maulire abana ba maulire muina amara mwagala nyo fula abayimbi mikwano jamwe ana dala abawala bayimbi babe bakako nomba leo ne mudda Nemutu nemukolachi nemutukabirira nzayogere bigambe byonde munna mauli mauli sikamaze mu mwaka gumu ngamaze mwe banga likolachi eliwera ne abana abawala mwebereremu suku jano sango muyimbi nokamba mimi mukwaruka mugate mirimu na malu kuri muni mu muntu afudde eri na jana akwata akasimuke na gama ndi munna mauli sindi buli akwate simu munna mauli banaye muveyo mwebaze gravity Mwagamba show ya Musa naye avudde yoro kuba yaita ba mauli ngageno teka show ye meja. Wadete chidi naye avudde na biba sa. Mtu wa mauli dali wano amwibaza. Omuntu akubye bigogo emyaka 5 nani stop. Wadde kwa mukaga ne kugana akubye emyaka 5. Ogenda mugamba ki? Sobala zi quick gunji freedom steze yakube bifwe birala byonna. Kuba cricket oval. Cricket of emyaka emeka si ya rahisi ate tavudde okugwa nti naakuba omulanga atabage mumpeemu si wakusondera mwenna abavayo tegeka ebivuko jenga mwesobola tetwagala mudde mu kamera mutukabire nti baba banja nti ate nedda tulabye abayimbi bangi bategesa ebivulu naye basala ebyo onoba otayongerako wamma Why, Tamino? Drop on camera zango yogere. Bako cho yogera sebo. Dori alete camera. Kale. Habana mauli bali mu kyekola wano kidombode omukulu agabudde. Kampombe de mochi wa nyama okuva international. Ayo cha emsoro na wa aje ngamia. Na coach abanange mbona mpola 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 banange akaliwa jangu di jangu ansebo byona byogere Atso wagambe nti oli kulya nyama. So eno kano kasiki oba after party. After party. Eh. Jayo luti baba. Jayo luti. Mbaga ya Isimanamina. Aha, tuli makagi. Aha. Byona byogere sebo. Tuli kumbaga. After party, you're going to get a
English, yeah? I'm going to go to the video. I'm going to go to the house.
Opposers and proposers, and here's a judge. Thank you for coming. But start around, eat and drink and still more. You're welcome. This is your habit. This is your habit. Yes. We don't know if you are with you. Are you beating? Seven no sister dark at wala muli. Na bi commenting wa. Kuno kweba za bantu. Yasemba yo chikola yali ani oba. Million ne bigote. Aha. Ateka million ya twala mu 5 sister. Kabo jambo lo kama sister. Kabo jambo lo. Wem kuna kaka wuma. Gwe. Chekasa lidoti. Ateka tu weza teyo. Ateka tunga teyo. Ago. Agora diria mbaka kuulira bubi. De bere bere dem. Kanaka My brother, you present you are. I want me to talk Nigeria. Give me a little I talk Nigeria. But you don't have to be on the meat. Okay, Oga. Relax now. We relax now. This is the usual thing here. We enjoy it. Very busy. Very busy. I want to find jollof rice. Where is jollof rice? I don't know. After party, when I'm out, I'm going to go to the Sudan. Give me meat. Vamos si chisat. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Mwe kama kome wa nukubaka tini. Ninofuna kukifiwa nabavigua webi fi. Aha.